Balamusizza akunsubira muri bulungi nnyo mugiye balege mukwasaganya. Christmas yatambudde twagiyiseemu mpolampola mu mbeera nga bwe yabadde. Waliwo omufaaza eyakiguddeko omukristu bwe yalumbye omufaaza yabadde ayagala amulye bunyama. Omufaaza ono Joseph Bwanika Bwanise. Joseph Bwanise okuva ku Matters Cathedral Matale. Saidi zeye kalisizo babade bali mumisa ngekwajja faza nga wabanyonyola bebyali bwebiriba na kakao na bulijjo amina munnange ngageza kubanga atwala ekitambiro kya mazaliba ga Yesu Kristo omusajja Gabudieri anguyo malaika Gabudieri malaika Gabudieri anguyo yafudde mu mbeera Gabudieri erinya Gabudieri litegeeza angel mumayi angel Gabudieri mudi mu Bible yomu omukulu ono malaika Gabudieri yamulinnye ku mutwe n'akwata akambe nga munyevu n'alumba faza ku kituuti nga yagala amusalisala amuteeke wali obwekitegeera ono abakristu basobodde okubanga babuukayo bonna ne basobola okubanga bataasa faza Joseph Bwanika ow'e Matale ekalisizo omusajja ono bwe yabadde agenda okusanjaba. Kyazuuliddwa nti omusajja ono yabadde mulalu. Kale saagala gamba nti mulalu but obwongo bwabadde tebukola bulungi era nga biryo bida byakebejjeddwa poliisi Dr. Omukungu wa poliisi mukalisizo yabanyonyolaga nti omwami ono obwongo tebutegeera bulungi era obwedda alina byannyonnyolawo naye nga byekuusa ku byabufuzi nga meseji ye ayina gy'agiwakiriza nti politics ebintu tebiribuse birungi naye nga tebikwatagana nga tebimaakinga nnyonnyonnyo omukulu ono Gabudieri anguyo. So bwatyo faada bambi weyasobodde okubanga asima tukono siye faada asoose okulumbibwa bafaada bazenga balumbibwa waliwo ku kigo onumba kristayo wano faada gundi yali omusomesa ono yakawumbula owawo ne nnamirembe baamwambalira abasiri bakristu era be baamutaasa okwekitegeera bakristu be baamutaasa bubi nnyo naye nga the good thing nti kale ono yabadde mulalu neneebuuza obulalu bwasaze okumulumbisa faada osanga tiyabadde bulalu wandi wulidde olubangu naye nga zembeera zetuwangalya muti ensi wetuuse weewo baada singa tebadde bakristu kumutaasa baada singa bawuyuziza dda omwana yaze n'akambe mu kyaki nga yagala kasalasala faada neŋgamba ye te faada yabadde akoze eki. These are one of the most peaceful people mu nsi beebeerera mu kigo n'abasista baabwe ebigenda maaso ebiri abantu babimanyi okitegeera naye nga tuba omulumba weyagala obwambale kati awo simanyi kyoba oliko naye nga adiziti nze wasomanu mwebale nnyo okubanga mutugoberya kansuubire muli bulungi mwebale kubeerayo.